Ebintu bya bukaire na bukaire ne bivu okugwira muliro oguva okusiriza akatale aka SAULI YAKO wano kumpi ni Kampala University kuisagalya ibwe eri omwidenda ano nga ku mairo 2 mu masese wa Lukuba Masese Division anti abandindi ku basuubuzi balikobanga ng'omuliro gwanka baguvuire ku muyiga abaira ali kukufa ali kudusanga emindi nga ali kwembereranga bwabwemberera ati badada mu nambe munletera abalwaire mbafune mu akapiya kenali aka Christmas. Abafulumeni abagana ab'idenda bavwatuukawo okuzimya omuliro nga gwona gubaire gutamye gufuuse bwa kizibu. Nzinze takitali akajoni abasaba bali kubona bano abasaba baje abasaba batutsini mi sana yo na mindi muliro bakuma muliro gwageiga guti uzane ngolo bakoboti iyo muliro kuligeiga nuki ayi bintu byana byabe bawo ayi basaba bute muliro kubibawo we nawo kale nze ndiko baje ninze mu kamafredi mutyamye wo musawuli muno omukuba ko seibwera mvumirire ekikolo ekibairewo ngera kiva kubasamize nsaba abakulembeze bayife batutaase kubasamize enumba daife dambawo ngera bwe mudibona omuliro kidigumikiriza ne kivuirire kwa abantu okusebwa tuti manyi abasawo baabwe abajane bapandize kisigakimu omutyame wa musawuli abasawo batutamye n'abakazi bebite bakaba wakaba amindi da abasawo ba muno abakulembeze bafe muno bennyini bebamanyi abaki abasawo. Atenga ni polisi eyewandege yale mu bitundu eby'e Kampala eriko banga omuliro bw'oguva okubalukawo obwire obukyesizaale mu katale ak'ekalwerwe anti ayiri omwogezi wa polisi mu Kampala SP Lukwa Wesigire nainonola. Sewo ku ssaawa nga 7 ez'okumakya n'eddakiika 46 katale k'ekalwerwe era oluvannyuma lw'okutuukawo bazinyamoto balwanyisizza omuliro guno gubatwalidde ebbanga ddene okuzikiza nga bw'omanya ekifo nga bwe kyakulamu naye bamaze ne baguzikiza. Tukizudde nti omuliro guno gwatandikidde ku sayidi eno eriraanye Gayaza Road ne gutandika okusaasaana era gwokezza buli kayumba konna koleddwa mu mbaawo n'amabaati. Ebintu eby'enjawulo bitannamanyibwa bbeeyi yaabyo byonoonese era nga ssente nnyingi abasuubuzi abakolera mu katale ako ze bafiiriddwa. Tetunnamanya muliro guno guvudde ku ki naye bwe tugezezzaako okwogera n'abantu bano oluvannyuma lw'ozikiza omuliro guno. Tubasaasiire ino bannaffe.